ya Kalama TV entambula z'ennyonyi zikyagenda mu maaso. Oman bagenda oba bakagenda, Jordan bagenze, kati abaana b'e Saudi ate bebazzeemu bebabuuza, wabula n'aba Bahrain Kuwait baana bangi batubuuza ate ekyabwe kiri kitya. Bahrain Kuwait tewanabeerawo kintu kyonna, embassy kyevaayo nakyo okubeera nga bateeka mu nkola, naye nga nakyo twalisabye bambi waliyo eyo bakadaama nayo waliyo abakozi e Bahrain, baana b'e Bahrain bakaaba nnyo nabo mbalowoozeeko. Kati ate bano be mbadde mulowoozaako nabo bagamba nti era ekintu tekinnabeera kirungi lwa nsonga nti dates zennyini tezibeera confirmed, ate nga nabo baliwo ababeera bava ewala nga bwe nabagamba, waliwo abaana nga omwana agenda kuva Salala ng'alina okupreparinga okubeera ng'ajja mu budde, ate n'abeera nga tafunye information, ate bw'atuuka ne mugamba nti ennyonyi mwagyongezayo nga talina waakusula. Twabalagawo Kadaama awo eyatuuka boosi we n'amuleka awo, Kadaama n'asula ku street for some good days. Kati kaŋŋambe nti information eno mugyongeremu, mbeere nga mwongeramu information eno, bakadaama babeere nga bafuna information entuufu. Tugenda kubaleetera ku bakadaama b'e Saudi ng'era bakomplaininga ku kintu kye kimu, nga bagamba nti waliwo misinformation ze mubawa ng'ate mmwe kennyini ennamba zammwe ze mwagamba nti nobakubeko, buli muntu bwe bakubira abawa information endala. Kati ng'ennyonyi y'e Saudi waliwo Kadaama agamba ye bamugamba esimbula nga 7, ate bazzeemu ne bamugamba nti esimbula nkya ye nga 6 bw'erina okusimbula. Ne wabeerawo omulala n'agamba nze ate baŋŋambye 12, omulala n'amugamba ate tebagambye 12, basazeeko olunaku lumu bagamba 11. Ne mubeera nga naawe mmwe mwennyini mubadde nga mmwe mugenda okutambula, ekintu kino like naawe kibeera kijja kuconfusinga. Kateebereza bakadaama bali mu nnyumba z'ababoosi, baboosi abeenyiddwa okubeera nga bababuulira tugenda, ne wabeerawo ate information ezo ezitabeera nga tezikwatagana, n'agamba kino n'agamba kiri n'agamba kiri, ng'ate mmwe kennyini singa bibadde nti no biva mu bantu balala waligambye kale, naye kakati kino ekintu kiva mu mmwe kennyini nti buli gwe bakubira essimu buli muntu amubuulira kintu kya njawulo. Saudi Arabia ngenda kuba voice notes z'abakadaama bano nga bennyini bo boogera nti information ze mwakabawa za nnaku 4 zonna tezikwatagana, nga 6, nga 7, nga 11 ne nga 12. Kaakati ne bagamba batwale kiriwa, kiki kye balina okutwala, kiki kye balina okuleka, so bali very confused. So katuwulire bakadaama bano nga bennyini beeyogerera amaloboozi gaabwe okubuzibwabuzibwa okutandise okubeerawo mu ntambula z'ennyonyi nga kiyinza n'okuviirako bakadaama abamu okumisinga flights zaabwe. Ya halo nnyabo oli Kadaama TV. Nensasula ssente miliyoni 2,15,2 zinzidde wano Saudi. Namala sasula ne basaba COVID-19 naye nga nkola test ne mbasindikira. Olwama ne basaba exit visa ne ngikola, bosi wange n'aginkolera ne mbasindikira. Olwava awatala nakube nga tuli kumpi kugenda nga nakuva mwezi 29 ne baŋŋamba ne baŋŋamba bagala kalantiini ne mbawa ebitalo 85. Olwamaze okuba ebitalo 85 bosi wange agenda kubanga nze mbeera wala, sisobola kugenda paka Jidda wala nnyo gyembeera. Jjukira namala dda contract yange, omuwala bw'ayagala ngende, embeera gy'endimu si nnungi Kadaama TV. Naye abantu ba embassy baali batukubiranga amasimu nga tetunnasasula, nga sinnasasula, kati bakyakuba ssimu. Kati bosi wange yankoledde tiketi etwala e Jidda ng'ennaku z'omwezi mmeka? Ng'ennaku z'omwezi 7 makya ekiro ssaawa nga 10 nja kunnyonnyola ngende e Jidda. Kati ssaawa zino nsindika message ku embassy, omusajja ngamba mbu teri flight. Waliwo omukwano wange ngamba okuva Damaamu ali Saudi n'angamba bamugamba ennyonyi yajjudde tasobola sasula ssente. Kati twebuuza kiki, tebatusindikira email eriko egamba ng'ennaku z'omwezi 5 bagenda tuwa tiketi. Omusajja ngamba ennyonyi eriyo nga 12 next week ku Saturday. Ne mugamba kati lwaki towa bantu tiketi ennaku ne bazibanga bali updated n'abawala ne basindikira email zine tutegeera tebawogera
omusindikira Messi taddamu obakubira amasimu tebakuba kyokka twama tusasula ssente abantu bano abawala batadde pressure kati banaye tukole tutya email eriko gye baataddeko egamba ennaku z'omwezi nga 5 ono yakwata ssente zaffe coordinator atugamba yangamba ennaku z'omwezi nga 12 ne mugamba kati tiketi zo zaddi nanga tiketi nga ennaku z'omwezi 6 okitegeera kugamba omwala omulala bamugambye ennaku z'omwezi nga 11 etutambula kati bino ekyeyo kadamati bituli confuse banange omwala nga ataddemu ssente z'obamanyi bano abantu naye abantu be embassy tebali fair. Halo, gye baliko tekadama bali kusibo assalamu alaikum wasabire wasuze bulungi kakati nze ndi wano Saudi Arabia bambi batugamba ennyanga 7 kyokka twageza okuwulira embwenyonyi yanga 6 Sande ne batugamba mbu endala ya 12 ey'omukaaga yaba basasula private quarantine eya 12 yaki ya gavumenti abatasasula kyokka tetufuna tiketi ate nze nasasula byonna ne quarantine basasula kati obudde ndaba buggwayo tebatubambe batuyambeko obonaku byomanyi byonna naye batuyambe sinakulaba tiketi n'emu ennamba gye batuwa eri gye watuwa ey'okubukingirako tiketi bw'ogikubako teyitamu ekugamba nyigasiro oba oyagala bakuyambe bw'onyiga eringinga tebakwata kyokka ate bw'okubira kakama Ivan akugamba fogwaffe gwaggwa mulabe ababa betwaba abatiketi kati mutawo anajjawa tiketi oba